Ndi muloozi ya 50,000 nakuba eringa nnyumba. Nava mubeeramu abakazi abalala babeera obwereere. Nga bwe mulaba nga nina bwe nafuna wali ennyumba zanfuna ennyumba kale ffe landlord yagyepanga nze nali sirina ssente yawa. Nga mbabeerawo n'abaana. Era nga bawala bajja nga nze kweyiya kale nga ntandise nga bw'omanyi. Nentuuka nenfuna embuto nenzaala kati nina abaana 3. Abasajja bebazaalamu bonna bayaaye tebampa buyambi kati nange nensalamu neeyiye ndabire abaana bange. Ekisinga okutuluma tulya bino ebintu just tuba twagala tutuuka ekiro nga kale tetulina nsonyi kuba ebintu byetukola si birungi. Waliwo yali ayagala okuntuga naye nempita mangu abaloozi baali kumpi ne banyamba. Era nga bawala bajja nga nze kweyiya kale nga ntandise nga bw'omanyi. Nentuuka nenfuna embuto nenzaala kati nina abaana 3. Abasajja bebazaalamu bonna bayaaye tebampa buyambi kati nange nensalamu neeyiye ndabire abaana bange. Ekisinga okutuluma tulya bino ebintu just tuba twagala tutuuka ekiro nga kale tetulina nsonyi kuba ebintu byetukola si birungi. Naye ekisinga okunnuma abasajja okututira mu loozi nga tulese obwana bwaffe. Ate gavumenti nayo tatufaako tetufiirako ddala bakuyisanga mbwa bakuziika ng'ekitalina mugaso. Tebalina wadde kye balwanirako nga bwe balinga abassa omwana w'omuntu naye nga naffe tuli baana b'abantu batuzaala. Sooka okkakkane. Tukulaba oli mu mbeera ya nnaku naye nandyagadde ogamba nti bakuttira mu loogi kyotegeeza. Tugenda n'abasajja oluusi ng'omukazi omulala yamubba omunyizaako kati nagwa mulago nakukyusa ensingo oba akufa muteekiso bajja mulambo bamusaasajja muturekera tutta naffe tulina abaana. Kakkana mukwano. Batulese obwana bwaffe nga butenayo. Nsaba busabe Mukama nange azze mu kino ekintu kubanga ogenda omanyi oba onaakomawo batokomera. Okutuuka okusalawo okubeera ng'ojja mu mbeera eno ey'okubeera ey'obwanneeko ng'oggyeeko okubeera nti bataata b'abaana bwe baakuddukako, ki ekyakusindiikiriza okubeera ng'otuuka mu mbeera eyo? Simanyi nange nalabirawo nga nkiyingidde. Kyagamba nti waliwo omwana w'omuntu eyankwata ku mukono n'agamba jangu tugende weetunde. Nange nalabirawo just nga nkiyingidde. Nsaba busabi nkiveemu kubanga si kirungi. Nina abaana kati saawa nange mpulira ennaku ogenda okukola nembeera nga ne bajja nga bali kabiisi mukyasala oba yafudde nga nabo balese bakyali bato. Abasajja bano ki ekibatuusa mu mbeera eyo ey'okwagala okubatuka? Abakazi bababba, abakazi bababba kati bakutwala ng'alina obusungu bwe n'omunyizaako akantu katono obusungu bwe n'amalira ku. Embeera eyo yali ekutuuseeko ko ng'omusajja ayagala okukugwa mbulago okutta? Waliwo yali ayagala okuntuga naye nempita mangu abaloozi baali kumpi ne banyamba. Naye ng'emirambo mingi awo mu katabo gye basse waliwo gwe baakamala okuyiwa obwongo yafudde naye tewali yadde ekyakoleddwa wadde kuba gavumenti erondooleko tewali kyakoleddwa okulimbako kubi. Abasajja bano ki kyemukola ekibanyiiza mubaseera? Abamala bakola ebintu bingi abasajja oluusi amutwala namuwa sente ze n'atamaliriza n'amugobako kati gwe naawe bw'ogezaako okikola nga ate n'oli yakimukola so okutula obusungu n'agamba naye lwaki bamala muli be bamu n'agirawo obusungu n'atuuka n'atabuka. Waliyo kyenjagala okutegeera abantu bano temubeera na mateeka ge mugoberera nga mugenda ogenda mukwano nabo nti ongula naye kino kyenina okukola tekikole. Babyogera, babyogera naye lwakuba abakazi tebabikola, tebabikola lwotuuka eri omukazi olumala omuwa sente ze nga yakola byayagala. Abasajja babeera mu ssente nga mmeka? Ano mukatabo bagula 15. 15. 15 aba alina kukola kina? Embeera eno ey'okukutuka yakutukako emirundi ng'emeka? Mulundi gumu. Nange bwenna wali munange base nange mba muli nga mba kituuka ku nze nange kinnuma kuba nange kyakola kyenkola. Bataata b'abaana obawulizaako? Mwebali naye tebampa buyambi. Lwaki? Waba kyanga kyanga? Simanyi, bayaye. Nomanya embeera z'omuyaye oluusi aba tayagala buvunaanyizibwa kumwetikka. Kati abaana bo obeera nabo? Olwo bagamba otya ewaka nti ogenze kukola? Nabagamba ntunda chipusi ekiro. Babagamba otunda chipusi? Era tebakimanyi nti nkola bino ebintu. Ate bakuze. Nsaba Mukama anzigye mu kino ekintu kuba abaana bange bakuze. Omwana wo omukulu wa myaka emeka? Myaka 9. Myaka 9 oyo aba ategeera talaba nti leero toli ku chipusi? Takyayo era sibakkiriza kusala kudda eka. Era ne Bakyala bakamba nyambadde bulungi. Era ne bakamba nyambadde bulungi. Bakyala kimpadde abalina omuze ogw'okugenda ng'alaalaasa omuntu mu bantu. Abaana bo tebabawulira. Ago agasajja bakyala kimpadde. Abaana obakweka omulimu. Ndi oli bw'andaba bw'ansanga ku nga mbikola nga mmanyi era ngamba mwana wange ntegeeza. Nyabo, abaana bano be wazaala wabazaala weeyagalidde oba kyakugwako bugwa? Nafuna olubuto ate nga saakulugyamu. Tetubayo muno abakazi bangi bajjamu embuto naye nze sikikolangako. Nanyini lubuto wali omumanyi? Nanyini Omwana lubuto wali eyasooka omumanyi? wamuzaala oli wa myaka emeka? Oba olubuto olwasooka walufuna oli wa myaka emeka? 15. 15. Omusajja yakukwana bukwanyi era yakusanga oba yakusanga mu mirimu gino nga mwewalufunira? Ansanga muno. Kati gye emirimu wagitandika oli wa myaka? Era naye naakajja yankwana. Njagala oyongere okunnyonnyola embeera ekuleetera omwana w'emyaka 15 embeera emuleetera okubeera nga ajja mu mirimu gy'obwanneeku ng'oba oli awo yandibadde atukwa kubanga akyalina wa. Kale ebiseera nali nkola mirimu gy'amakamere nkola kyavaamu kola kibanga kizibu nakyo. Kyalinga kizibu kubanga teri yampayisa nga agenda kuba nali nkola. Mirimu gyegiri nali nkola amabaala, wawa. Olabira awo ng'otandise omusajja atandise okulimbalimba n'obusente kubanga nga bya mangu. Nakuwamu nakuwayo ebiri nolanga kati badde okolera 5 nolanga omusajja akuwadde ebiri byakwerere kinsikira bisikiriza ebyo nolabuka. Naye kati saawa eno tubyejjusa twagala obivaamu. Bw'okeera ku makya nga mu mutima gwo oyaga kiva mu ki ekikulemesa? Mulimu ssente empitirivu mu bwanneeko. Nkyamanya omulimu ogusobola okumpa ssente ezimala okulabirira abaana kuba abaana beetaaga ssente nnyingi. Omwana buli ddakiika oba okola bw'otyo ogula kino ogula kiri kati okole 5000 kusasasulako nnyumba kusakuliisa abaana ku 5000. Olunaku oyinza kufuna bakasitoma nga bameka? Kama zaabaleese kwanza wakanzirayo ssaawa 4. Nyeezi ekiro. Nvayo ssaawa 4 nzirayo ssaawa Ng'olunaku lwakusaze babeera nga bameka oba lwofunye ennyo oyinza kukola sente nga mmeka? Bigaana, bigaana ozirova nga tonaade nekulamira Mukama nakuwa tomanya ogenda okukola, tomanyi kikyova nakyo. Naye nga bano abasajja mubatereza bambala oba Katonda yamanyi? Bambala, kuba singa tetuliiwo buli omu nakukolako, singa tetuliiwo bambala. Abakulembeze bamwe ab'ekitundu bo boogera ki ku ebikolwa nga bino bibatuuseeko? Mukulimba kubi, tewali kyeboogera, malaya tebamulabanga mubi, naye tebamulabanga batulabanga ebisiraani. Bachairman ne banna abakyala b'ekitundu babagamba okukola omulimu guno, kyebava tebabafaako oba tebakimanyi nti mugukola? Tebakimanyi nti mukola omulimu guno mu kitundu okubeera nga tebabafaako? Bakimanyi n'ebitabo byabwe bakimanyi. Bemukolera woowaayo omubiri gwate ng'okolera mulala. Tukola zaffe tubazaalo. Mubawazaalo olwo gye bayasente za 1000, kitegeeza ku musajja oba osigazzaako 4000, olwo tezisobola olabirira abaana. Tera bulina okuddayo n'okufuna sente endala, noddayo newojjoyo, noddayo n'ofuna omulala tusobole okweta ku sente olusi kwayagala bwekagala nange ogenda nezozoyina. Maama, kambuuze, singa omuntu ava eri nga yali yagadde akuyambe, golowooza ki kyoba weetaaga ekisobola okujja mu mbeera eyo, era ki kyosobola okukola gwe nga gwe? Ogerako nnyo. Nze nsobola okufuna oli nampangisiza enju, nanfuna ne ka bizinesi nankakola, nange mbikoye, abaana bange bakula. Wasomako kyenkana ki? Kyasoma nyo kiryange koma mpifu. Osobola okusoma n'okuwandiika? Kambuze ekibuzo, enju opangisa ya sente mmeka? Enju ndi muloozi ya 50,000, nakuba eringa nyumba nava mubeeramu abakazi abalala babeera obwerere nga bwemulaba nga nina bwe nafuna wali enyumba zanfuna enyumba, kale ffe landlord yagipanga nali sina sente yawo ngamba beerawo n'abaana beera naye bwangobeera mbanja kudda mu zino lodge kubanga mo sina kyakukola. Enyumba ya 50,000 omwezi, lunaku 50,000. Leke gwe mbalekera, mulekera kano akato kuba bano abalala bakuze, mbalekamu waka. Omuntu alina emyaka emeka? Wangi? Emyaka 2. Ongeza ku ddoboozi. Bataata b'abaana banene bo bakimanyi nti oli nneeko? Bw'aba akuzaalamu akugamba ati? Era otandika kukwana nakuwa ku sente nakulimbalimba, manyi nti oba musajja ategeera, lumawo ozaala omuntu ng'akyuse, adda kuwa ebiri ola takyakulyako. Naye ate era nammwe bagambye nti nammwe mumulina omuze ogw'okubba abasajja mu lodge, najja nga mwateesezza 5000, olw'okuba olabye ebiri gye n'oyagala odduke nalyo, olw'okuba olabye 10 lye n'oyagala odduke nalyo. Ate si buli omu nga bwe bagambye, si buli omu, naye ng'ate abasinga bakikola. Oba abasajja balina obusungu obwo, era bakutwala n'omuyisako katono. Badde banayisa bandekera kubanga abantu abatabamanyi batandise okujja. Kati lwaki abantu abamu mutya okubeera nga mwogera ebintu bino? Balina kyabakwekerera, tebaagala nsi emanyi ki kyebatuusaako, kubanga kati oba oyita mu kunyigirizibwa nga kuno, ate nga tebaagala otuuse butali bumativu bwo. Lwaki babeera mu mbeera bwe? Babateekako envumbo nti temulina kweyogerako, temulina kwerwanako. Tasobola kuba kale beefiirayo bw'anagamba tebabifaako ate nga bebakulembeze. Baagala ssente naye nga tebatufayo. Bo baba N'atamanya nti baagala gwamuwa ssente tebakiraba. Omanyi gwe ne bw'onaafa omulala ajja kujja. Owaye mwe mufuna ku mbeera ey'abasajja abali ey'embiro, omusajja n'amala okulya n'adduka nga tasasudde. Nti eno gyambeera tebabikola nnyo kubanga abalojja batera okubeera awo baba batya osa abalala beera mu mabaala. Kowoola obuyambi abasobola okukuyamba. Yogera nnyo. Nsaba obuyambi kubanga siri bulungi kyo, siri osobola okunyamba. Akusanga wa? Namba y'essimu? Y'essimu Yongeza ku olina? ddoboozi. Olina enamba ogimanyi? Nsobola okubeera mukwano gwange naye nze sirina. Tolina Tolina simu. simu. Kati abaana obawuliza otya, oba abantu ab'eŋŋanda zo obawuliza? Bo bagamba ki? Nasaabagamba mbalima nkola birala. Bewaleka mu kyalo balowooza oli Kampala oli bulungi. Abazadde bakyaliyo? Balowooza e Kampala okola mulimu ki? Ngamba ntunda chips. Bagamba otunda chips mu Kampala. Kati abaana bwe bagenda ku mudaala gwa chips wabagamba nga toliiwo, oba bavuddeyo basoma abaana? Omu yasoma. Ow'emyaka 9 yasoma, abasigadde tolina busobozi. Naye bamugoberera. Katusabe ofune ku buyambi, kowoola ku bantu boyinza okukuyamba. Naye kowoola n'eddoboozi eddene tukuwulire wano ku kamera. Nsaba omuzira kisa yenna ali eyo so otegeera embeera gyempitamu kuba nze neekola nga nkikola saagala nandisobodde okivaamu nate kati naletaaga akasente nga kawera. Nsaba buyambi, osobola okunyamba nyambe bambi, Mukama ajja mukuzaawo. Amanya go? Nze Niwamanya Justine. Niwamanya Justin. Osinzidde mu ghetto yaawa? Kataba. Osinzidde mu Kataba, mu kitundu ki? Podium. Kataba ku Podium, Kabalaga. 0760 09 58. Giddemu. Uganda. Vaayo naawe, bye bino byennyini bye badde Giddemu nga bw'ogimanyi. 0760 02 94 8. Ate kulasi.